Uliku UCRG TV, Ugandan Community Radio and Television in Germany. Irango ni bale alozia sumzei wa kazi ntuse ni gulile sava. Okujukiza katononti osobolo kuweleze gulile sava. Ngusinda unawuboli monsiona. You just send a voice script. Voice script kweyo yuweleza ku WhatsApp. Unambe wa manga. Netubiranga tusobolo kusama ulirago buli muntu ndaranga gulile sava. Njagala kutandika n'essimu esoose oba ne voice clip esoose. Ani ali ku ssimu era osinzidde ludda wa? Twagala okumanya essimu. Sabbale simayaga n'amawulire wagategedde agabiriga. Abiriga ki oyo? Abadde omubaka wa Arua Municipality nga bamuyita Mr. Yero. Otegeezo n'efuka ku paramenti nga toileti zaafadda. Esawa zibadde 10:12 n'ekituulwa zigenda kuwera emu. Otyo. Ematugga. Abasajja ba boda boda. Kulira. Bazze ne bakuba abiriga amasasi n'omukuumi wa amasasi. Bamusse? Oli luddawo. Ndi wano ematugga wennyini abirige bamutidde naye abantu bonna batidde kubanga bamusse esawa 10:12 kimanye nti no matugga. Waligo jamu omungi buli muntu atidde bakubya amasasi abirige bakubya amasasi yenna. Amaaso gavuddemu obwongo buyise eri simanyi na kiuganda gyeraga naye abataka weesi kiteebereza okuba be bakoze ne bakimu abiriga leero ekiri e Uganda simanyi kiri Uganda kubanga buli omu bamukima. Buli omu bamutiisatiisa, buli omu bamukima. Baga bamugoba mu nju, mutaka, mu kibanja. Olowooza bannayuganda batandise okwerwanako, Uganda etandise okufuna obuyeekera. Kitegeera Uganda erabika erimu abayeekera misabbaale nno nkubuulira. Nze ndi wano buli omu ali ku bunkeeka, ndi wano ematugga naye buli muntu ali ku bunkeeka, abamu abatya batidde dda bali mu mayumba basibyewo. Ate Luweero bawandiise amabaluwa bagawandiikidde buli muntu. Bawandiikidde babagamba bajjawo bateekewo ssente. Luweero kye kitundu ekyawagira Museveni mu lutalo olw'okwenunula. Lwaki olowooza abayeekera batandikidde Luweero okuddamu okutandika obuyeekera bwabwe mu Uganda? Kirabika kyazzeemu ekya 8 mu gumu Museveni ng'abayeekera. Ekya 8 nga Museveni ayeekera, walabika waliwo abayeekera bakola ki? Abayeekera gavumenti ya Museveni. Era wakuba bino ebiseera abayeekera abo tebakyagenda mu nsiko. Era buli omu simanyi tuli ku bunkeeke ffenna, Uganda ffenna tuli ku bunkeeke simanyi misabbaale. Olowooza ffe tuyambe mu ki abatali ku ground? Bw'alina TV eyo nigwe gundi abantu bagambe naye Uganda erabika erimu abayeekera misabbaale. Twani atuwa amawulire gano agabirika? Nze amanya sigenda goga naye ekiti ekituuse Uganda abiriga afudde. Abiriga gwe sirowooza nti abadde nnyo important mu ba lawmakers. Olowooza bamusse ekigendererwa kyabwe ki? Gwe tukirewa twetimu okulowooza nti osanga gavumenti neetuvanga ate ekyekoledde okusobola okukyankalanya ngaeriko abantu beyagala okukwata nga yeekosa nti waliwo abayeekera nga ate olusi tewali. Abadde komediyani, abadde nga komediyani naye nga tetwandiyagadde abiriga kufa bw'atyo. Libadde lya movement nnyo nga lyambala yellow nga likola ki naye bannaye simanyi nsi bwegyegenda. Abiriga waffe akoze ki? Agenze era abantu bonna bagambe munda abiriga bamukubye amasasi zibadde 12:00 n'ekitundu bamukubye amasasi ne bakuba ne bodyguard we. Abadde ku bigere, abadde mu motoka. Ekimotoka kye ekya kamotoka kaka Volkswagen ya yellow eri wano esimbye abantu bonna bali mu batya. Naye katusabire eggwanga lyaffe gye tugenda tetukoze ki? Tetumanyiiyo. Nze amannya nga sigaliza sigenda gakuwe naye nze ndi wano wennyini. We wonna? Ewe gundi wekibadde. Amawulire ago agatuwadde mannya ge. Tunagakkiriza kisire breaking news naye waliwo omukyala gwe mmanyi asobola kumpi n'abiriga. Angeze kwa mkubia kusimu wano. Nyabo, olivu terevu kumpeo za Ugandan Community Radio and Television in Germany. Tuchimanyiko nti oli mchala mwiyana wa mkuru wa Biriga. Oinama uliko na guli dao uendo kutuwa. Biriga is dead. Ya mkono tuli wano, tuli muntisa. Abiriga neiba wange wano. Umola wangu, ufa wane waka.
enyumba jolibadoli lengera wali akasoli akaitamu emabega wanga biliga wabadasula makagu yale akagagugula gali ga mama dasan naagagula kakati baba mukuba amasasi bamukubidde wano kwenago babadde mu motoka abantu basatu yezi lato zino ze sawa zatira okukomerawo kati bwasajja babadde ku bodaboda babiri kati mbadde muddemu ngeza okulanga ekifa kinnuma nga mpulira amasasi agamaanyi nga ndi mutulo mbadde nga aloota kati kwe kudde ngeza olaba obudde bugenze kituufu abiriga afudde abiriga mufu poliisi eri wano mpitirivu mwe kati awe muli tewaliwo okutya kwonna kubutikidde kitundu mulowooza muli safe banaye tuli mu ntiisa nze simanyina kumanya abiriga bamuse babaddemu basatu ne abeera waliwo omusajja abeeranga wa bodyguard we n'omulala gwatambula naye wano ku enago mu kkoona lya enago ng'ojjeene ewange abiriga yebava okumutira saawa zino kati abasajja babadde baboda nga balitambulira ku bodaboda babiri bamuse nga mubeesibye n'obukokola mu maaso bazze bamugoba kireka abadde bamanyi tayimu ye kwakomerawo aya abiriga munange yava kufa bava muta eggulire sava olwaliro bwero lwetambudde ebadde lya nnaku kitalo nnyo ekya abiriga tova ku UCLG Uganda Community Radio Jambalaya Television okutuusaako eggulire sava.